Mugamba mutya abali ku channel ya Fate wa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Fona kulwalero ndigale tunulire ddagala lino liti wa Muzuukizi. Muzuukizi bwatu bwafaanana beranga omwetegereza. Muzuukizi ono mwangu nnyo okumutegeera. Bobo akasanza akaddaako funako obukoola buteeke mu kasefuliya tokosa. Amazzi ago gagenda kufuka gafuke mamyufu nga bw'olaba. Bw'omuteeka mu sefuliya n'omutokosa amazzi g'otaddemu gafuuka mamyufu oyo yayitibwa Muzuukizi. Ekirala eddagala lino likuumibwa waka. Kijja kuba kizibu ddisanga ku ttale mu ddagala eryo erisimbibwa ewaka erikuumibwa ewaka ery'omugaso eritasaanye kubulawo ne Muzuukizi oyo mwali bulungi nnyo olw'omugaso gw'alina. Tukimanyi bulungi nnyo, osobola okugenda mu ddwaliro ne bakugamba tolina bulungi musaayi. Funa byolya oyongera omusaayi mubiri gwo, bafuna byonywako oyongera omusaayi mubiri gwo. Kw'ebyo by'osaanidde okubeera ng'onywako ne Muzuukizi oyo y'omu asookebwako. Ddagala liwerako erizzaamu omusaayi ne Muzuukizi naye ali nnyo ku mwanjo olw'ensonga nti ddagala nnyo mu kuzzaamu omusaayi mibiri gyaffe. Noonya Muzuukizi oyo, bw'omufuna funako obukoola buteeke mu kasefuliya teekamu amazzi beera ng'otokosa. Era ojja kumulaba amazzi gajja kufuuka mamyufu ng'omusaayi. Teeka wansi musigalemu ekibugumirize nga kitono beera ng'onywako ku ddagala ero lijja kuyamba. Ekirungi kyeriyina terikaawa teriyina buzibu, olinywa n'obanga anywa amazzi naye nga ddungi nnyo lizzaamu omusaayi mibiri gyaffe. Ekirala ddagala ddungi nnyo mu nsonga y'okunoonya. Okugeza, oyinza okuba n'omuntu nga yakubulako obanga byokola tebitambula bulungi. Ekyamazima ng'olaba nti walina emikisa gyo, naye emikisa gyo gyakendeera, osobola okukozesa ku Muzuukizi oyo n'ogezaako okukomyawo emikisa gyo. N'ekirala ng'obadde olina omuntu eyakubulako mu ddagala ly'oba ofunye, eddagala erinoonya omuntu eyakubulako oba abantu abo ng'oyagala obazuula oba mwami wo oba mukyala wo, ekyamazima lirina okubeera nga litegeerekeka ate nga lyogera. Kati mu ddagala eryo ly'obeera ofunye ery'enjawulo ne Muzuukizi oyo omuteekamu bulungi. Era bw'oba omutaddemu, tugeze singa obeera olyanise bulungi n'olikolamu ensaano ng'oligasegase, bw'oba oteeka ku lujjo oba ku manda ago g'otadde kabaati, ogamba nti ono Muzuukizi Azukiza omuntu wange eyambulako, ono Muzuukizi Azukiza omwami wange eyambulako, Azukiza mukyala wange eyambulako, oba omwana wange eyambulako. Ate era osobola okwogera n'ogamba nti ono Muzuukizi Azukiza emikisa gyange egy'okufuna, ono Muzuukizi Azukiza emikisa gyange egy'okufuna. Bw'otyo osobola omugatta mu ddagala ery'okunaaba n'obeera ng'oyogera ku ddagala eryo tuyita Muzuukizi. Muzuukizi aliko eby'enjawulo ddagala nnyo, ky'oba olaba nti eddagala terisaanye kubulwa waka. Abantu bafuna akisidenti n'agenda mu ddwaliro naye mukudde waka, oba osaanidde okubeera ng'okwesa ku ddagala ery'enjawulo ng'olinywako erikwongera omusaayi mubiri. Muzuukizi oyo mulungi nnyo, abajja kuyamba. N'olwekyo njagadde mbere nga ndibalaga kambe WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 77 78 34 0 1, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel ya Fate wa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Fate. Kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mbeere bulungi, mweraba.